tulekedde ekyatulese wabula kasinemba tulekedde modro z'amaanyi nga bagamba basina gye bakutuusiza ku kasinema akawungezi k'olwaliro. Sina gye Pictures Entertainment Corporation bakutuusizaako Andrew Jevajan naye yegasibwamu olwaliro nga bagamba Sina gye Productions wamu ne VJ Jones Production ne bajja bagamba Charlie Senior agenda okulembera abazannya akawungezi k'olwaliro. Wabula Donald Sutherland tagenda kabulamu ye taata wa Jack Bauer nga bagamba Linda Hamilton yakusanyira Kataminator George B. Cosmatos yenanyini sinema asose ebali nga bakulengeza bakwanjulira bagamba kasinema yakaise Shadow Conspiracy tulekedde kwezitambulira mu bisiikirize. Mukutandika twatandika n'essimu yali evuga mu kaseera ako. Mr. Pochenko, go ahead please. Bishop Pochenko genda maaso n'okwogera. Bobby, the professor stole Kimani. Let's finally figured out who killed JFK, right? Tungamba nti ozudde eyatta JFK. You are my student. I must see you immediately. Yamugamba nti gwe omu ku basitudents banga bali abasufu. Wabula ngenda kwetaaga okulaba nga obudde bukyali. I have to see you today. Wabula boogera bino ku ssimu. Waliwo agenda maaso n'obirecordinga. Pozi kukaseko n'okuliiza emboozi yaabwe. Kibategeeza nti amasimu gaabwe gali tapped. I'll be there. Nja kubaayo nja kusiikana. Lodi kyava azaako essimu n'asembera. We had more proof. His names, surveillance data. Ono yagamba kale singa tubadde n'amannya tubadde n'obukakafu obuwerako. Kubanga gano amannya gugasseko ne surveillance data tebimala. Kuno kati kyetaagisa kumatisa Bishop. Bw'aba amanyeewo okunonja kijja kubeera kyangu. Yengeri yokka gye tusobola okugezaako okuyambibwa. Ono yajja ebbali kwe kusiikana ono. Anti awo kyokoze si wabi genda maaso n'okuwandiika. Nagambye tuli kwanjula sinema. Waliwo kabaka eyaguka. Balina kye baali bazudde. Abaami bano abaali erudda. Era ng'ennyumba yaabwe yali esuude okuva eri waggulu ku kibuga. Ono agenda maaso n'okuwuliriza enguliko. Waliwo kabaka z'asembedde ayambadde obuwaani. Kyava atuukira ebbali ku luggi. Gambye kuno kwonna kwanjula kwa sinema. Tulekedde modro z'amaanyi. Eno profesa ogamba ki? Lodi yaggula oluggi. N'akwateko okuyingira paka munda. Yasookeraku n'awuliriza enguliko. Oyo amusekuliddewo ekyasi. N'akwateko n'aggulawo kwe kuyingira munda. N'ono bakubye. Nakyamukwenga naye basekula. Katonda wattu. Lodi alabika mutujju. Ne bakuba. Katonda wattu. Bano be bayita bakiriina. Aliwo okulongosya akafo konna. Kakati omukazi wattu yatandika okwewalula mpola. Muzeeyi omu yasigaddewo no profesa. Kyava asooka ajjawo kakyali n'akateeka pembeni. N'atandika. Mukazi wattu bamutuukako abadde aggyeyo oluto. Kirodi kyamumaliriza. Nisooka kikwata ne kamagujja. Gwe storage. Kigenda okuzza amaaso ku kompyuta. Kagayino namukadde adduseeyo. Musaatu bambi atandika. Kabaka bonna abasinga abasa abamaliriza. Yasooka n'atambuza amaaso mu kafo. Talina waakoze ensobi. Daba kabaka musaatu bambi. Bwatu yafunirawo eggaali nekwate kuba okweyongerayo. Ekibiina kyabwe kibadde kiyitibwa Center for Civic Responsibility.
lodi nga amaze okubatta bano batandika okubeetika omukomi kali aba ayita mu bifaananyi mu bantu bonna bajjeewo wabaddewo profesa omu yekka gwatajje wabasigadde bonna nga abamaze Yulipochenko waliwo abadde ayitibwa Yulipochenko tasobodde mujjawo yenna mukadde atandise kaakayino balongoosa buli kimu kyonna kifo ne kibeera ng'ekitannaba kuttibwamuko omuntu kaakayino bakujjayo ne bakuzza ebbali wabula nagambye Gaming International sports betting company kajja osobola okwesiga mu kaseera ka World Cup kano akazze odi zaabwe nnyangu kaakayino twadde erudda twadde ebbali baana bagenda maaso n'okuzannya ensero kabaka bamukonye n'ateekayo katonda watu waye nayisa kabaka munda katonda watu kera baali ebbali essimu yavuga kwe kujagezeko gikwata Bishop. nze bishop Don't tell me. All right, I'm on my way. kale ndi mukubo temufaayo waliwo amukubidde essimu namugaa nti bamwetaaga Nicolas Tataturo genda kubeera muzanyi mu sinema waliwo kyopa eyajja nimani osobola tufunira ku mirimu kuba tewali tabu njagezaako okulaba See you guys next Saturday. ndowooza tujja kuddamu tulabagane ku lwomukaaga olujja lodi ayitibwa Bob Bishop bamusindikidde ekyopa nga bagamba Sam Witherspoon agenda kubeera muzanyi wabula Colividaro agenda kuzanyira nga Congressman Page ne bajja bagamba Karen Ray yanoonya abazanyi ba sinema gwakuna Ferry yanoonya obwamba bwe twayamba mu sinema nga bagamba Bruce Brompton yateekamu enguliko mu sinema kagenda okyopa yasimbula ne bajja bagamba Hedy Husky yali kapale producer waako yine jesembera mpolampola kyopa Robert Efariti yakagatagata yakawadisaawo mu n'ekitundu wabula Joe Alves yali production designer waako nga bagamba Buzz Fashion yali director of photography Andrew Givagina ne Buzz Fashion wabula Terry Collins yakafulumya mu butongole ne bajja bagamba Adi Husky Eric Gibbs nabo tebaaliko oba tebaabula ku mukolo kagenda okyopa yasembera yayolekera mu Washington DC White House waliwo kabaka yali alinze nagamba ye Donald Sutherland agobuzaali yazaala Kefa Sutherland akuzanyira nga Jakabawa mu 24 yekitabo ebyaddala ebitali bya sinema agamba nti abadde agenda maaso n'okunyumira ne bamuyita kiki ekigenda mu maaso kikimwalabye draft ye ya speech ya mandate ye bano abatuuze bagenda maaso n'okwebuuza ku ngeri gyagenda okwasaganyamu ensonga ne bannamawulire baagala tubalula kati abasinga ku kabineti baali batudde ludda Bobby Why soko tulemuko wano up there all day working on that speech. ukimanyi nti abaddeyo olunaku lunakola ku speech eyo Yes, but what he wants is radical, too far reaching. wabula ekintu kyakola kyo amazima gali nti kya tabbu Freeze all government contracts. ayagala ku freezinga government contracts zonna We're talking ne sente ezigenda mu magye work overnight. You know what that will do to the stock exchange. okimanyi kiki ekijjogezaako okukola mu stock exchange It's far too much for the country to handle all at once. ekyo ekintu kyakola kwegamba kiba kya tabbu nnyo ensi tesobola kikwasaganya mulundi gwe gumu Though he were boogera ku president unaccountable, he refused ekyewunyisa that mu kampeyini yali musanga musufu nga tulowooza bwe tunaamuwa obululu no lie before we can get the ajja kubeera nga yeesigamwako then accept it. And a draft of the speech. ate draft ya speech gyagenda okuba eya mande yatandise dde okuliikinga mu bannamawulire No pain in the ass. Washington Herald bagifunye dda A persistent thorn in our sides. Where's he now? The office. kati ali luda koona ali mu yafeesi yagambye tagenda kulaba muntu yenda paka kyaggulo ndowooza zika ngende mulabi baleese ludi ayitibwa Bishop It's the only one. Robert Bishop agezeko okwogeramuko ne president
bali kabo balina ka special bonding wakati waabwe. Aba bureaucrats balina makulu. They think this will bury the party. Balowooza mu kino kijja gezaako okuziika ekibiina. Move this radical could send the markets to. You don't know that. Bano bagamba nti bagezaako kwegaba balikosa ndi bafudde ku kya market. It will only be temporary. Stock exchange ejja kufa singa agezaako sazaamu buli kimu kyonna. Bobby, in my first term, Ekya funding experts, I didn't rock the boat. wakati waba bureaucrats. You don't have to convince me, but you're not. Mbwe ayagala kusiizinga government contracts esinga obungi. I only Mpozi ng'ogasseko ne ssente ezo ez'ekyewene n'ezigenda magye. fight. If I fail, I fail trying. Agamba nti bwe luba lutalo Remind you lwagenda dulwana. this speech, Bobby. Alisi bwe kuba kufiirwa I guess you're a little more daring when you're 14 points. anaafiirwa agezezaako. Half a bottle of scotch on your belt. Jjukira mu biseera biri nga baakamala okuwangula obululu. Herald. And with that much lead time. Ekizibu ekiriwo nti Washington Herald bafunye edda speech gy'ogenda okuwa ku Monday. Yettagwa eriwo. Let me kill the story for now. Leka at least olugero osooka olutemu okumala akaseera. Coming. Kwegamba tekiba kirungi mulabewo okukimanya nti olina kyogenda okuleeta. How long do you want me to delay this? Kati oyagala olugero ndukereyo kumala bbanga ki? All right. Ngenda kusaba okiwemu ennaku. Good. Ko tewali tabu. Ono yali campaigning manager we. Gamba asobola omuwuliriramu nnyo. Yakwate kuba asobola okweyongerayo. Bali bonna se baadaganye okugenda nabo okujjako era Bishop waze n'ayogera naye. Reconsider for now. Kati ndowooza tukiconsidering nti agenda kugenda kikakanyamu. It's done. Well, like you said, sir, we do have Ekizibu ekiriwo nti olugero lwafulumye dda this for me unless mu Washington Herald. Bamugambye nakyala ayitibwa Amanda Givens. Yalufunye dda era agenda lusaasaanya olugambo nti President agenda kusiizinga government contracts. Agenda kusala ku ssente zigenda okuyingira mu magye. Bintu ng'ebyo. And everyone else around here. Sir. Washington Herald? Washington Herald. Powers calling for Amanda Givens. Antoine yagadde okwogerako n'Amanda Givens. Lina He's out on assignment. mbu yakutte kuba ogenda ku mulimu. You wore that tie yesterday. Ye tayi wajambadde jjo. Olwajjo lwabadde lwajjo. keep her appointments with the United States Senators. Tasobola gezaako keeping appointment ne United States Senator. She's out of the office. She's interviewing Congressman Page. Mbwagenda ku interviewinga congressman ayitibwa Page. Hey, grab his phone. Kitegeeza Page yagenda ofulumya olugambo. Miss Gibbons, we are. Kusiiza ku president kyagenda okukola. Tell her. Here we go. Biibino. I can smell it from here. Lindako. Kati yakimanya alina okuyimiriza Amanda Page. Roll the national. Obutafulumya lugero lundi lwabadde agenda kutwala. Close. The Herald Kugamba speech yabadde agenda kuwa ku Monday. Time. Make damn sure I'm in it. Kubanga yagenda gifulumya mu mawulire. going. Kati yalina okuyiga engeri gy'amuyimirizamu ng'obudde bukyali. Office, may I help you? Kati yakwate kubona akuba mu office ya congressman Page. How did I talk to the congressman immediately? Mbu yeetaaga okwogera ne congressman mu Bunambiro. Twakwate kuba netuvayo ne tudda ebbali. Kagenda mu kaseera kano waliwo agenda maaso n'ogezaako okumutalinga amasimu agasinga obungi. Yafuna essimu ya kabaka ayitibwa Yuripochenko. Ne batandika ogezaako tracinga n'okumanya wa waali. Buteefu baali bafunyeewo. Until tonight. Please. Rodi Yuripochenko ye Rodi yatolose nga bane bamaze obasekula babajjeewo. Ayagala kugenda na Bishop. Waliwo ekyama kyayagala omugamba naye ate munnange singa tekikola mu bwangu agenda kuba afa essaawa yonna. Lwakwate kuba netudde ebbali. Ono yajja abeeko gwasiikana wabula kyaziyiza ye sitole ebadde egenda ofuluma mu mawulire eya pulezidenti gy'abadde agenda okwogerako ku Monday. Page. Coincidence. Butuufu eno coincidence y'amaanyi. Sincerely. Kati ono ye kabaka ayitibwa congressman Page. Ye musajja agambibwa nti yabadde agenda okulikinga olugero erina kyala ayitibwa Amanda Givens akola mawulire agayitibwa Washington Herald. What you talking? Ku kipresident kyabadde agenda okwogerako ku Monday. And I guess you're also unaware of an additional base closure I'm submitting to the Pentagon on Monday. Happens to be in your district. Another coincidence, I suppose. Bintu bingi byayagadde osooka boogereko ebyesiikano. Virus on one. Kati ngono byabadde ag'obutandika okulalaasa. Mr. Bishop. Nze siri musaala mwangu wa kutiisatiisa Mr. Bishop. It's your choice, Congressman. Anti kuli kusaawo kugenda kubeera gy'oli Mr. Congressman. Hey, are you still drinking or? Simanyi okyagenda maaso n'okuba akabisi.
noliseyawo gye mwatiranga okakubira. I think it was. Hey. I'd hate to have that leak out on Monday. Embutuufu kijja kubeera kibisi nga bannamawulire bagamanya. Mbonywa omwenge okola bwoti ne bwati. Kali yavaayo ng'amaze okusiikana Congressman Page. Bishop n'akwata ekkubo okudda mu White House. Kakano bali batuuzizza bannamawulire waliwo ka conference. We've been hearing rumors that Tubadde tuwulira eŋŋambo. will change for a second term. You've been hearing rumors, have you? President's Nti agenda for the next. President agenda kyusa mu bintu ebimu Guarantee you. kusiya nti aze ku second term. Next question. Kibuuzo ekyokubiri. Nsonyiwamu maama sebo. The Herald has it from a very Washington Herald source that balina information okuva eri well is on all informed source nga bagamba nti agenda gezaako okukizinga government contracts Put an end to. ng'ogasseko ne sente zigenda mu magye. Givens, and as I said, Mr. Bishop, Kugambye bampita Amanda Givens. very reliable source. Kugambye nabijje ku nsibuko ennungi. Byenkugamba. Kati ke kano ka Amanda Givens kabadde kabijjewo no Congressman Page. I would be very happy Yajja. to address it. Ate kasita byekanya wano muba temusobola bifulumya. Thank you, Bobby. Weebale Bobby. I have just come from the President of the United States Very President wa United States of America. that despite small differences between us, Nti ensonga entono ezibaddewo ejenja wakati waffe this as usual. Katonda kiweddeko. Next question. Ekibuuzo ekiddako. That little prick of drink. Gagayino Seba Amanda Givens bamwononedde olugero. Wabula Congressman yabadde yamwadde olugero. Nice to see. Nga mugambye nti President agenda kukola bw'ati ne bw'ati. Kusya ku second term gy'ajjeko ey'okubiri. Good evening. Have our support. Have our get the bill passed. We've got it done. Ate buli kimu kyonna kiri okay. Oscar and Bertha. Seba akasajja kali popula kano kolaba. Kayitibwa ka Robert Bishop. Wabula ebisa ebisinga bakasyako ne bakayita Bob. Kajja kasikano n'ayitibwa Jack. Well, boy, you are some kind of big shot. Naye okimanyi nti This week you were stuffing envelopes and oli w'amaanyi. Kugamba kiringa wiiki sente n'abadde asindika envelopes n'ebisigadde. Wabula kati ofuuse bwalinnya. Baze basikane bagezeeko okuwayamu nga baseeya. Lwodi kana akatula kumpi nga katabanike. Kusya ku ngeri gye bakolamu emirimu gy'ebyobufuzi. The good shots and you're Eric the Great. Eric the Great never made it to 60. Baabo. I, on the other hand, am alive and going strong simply because I have always restricted myself to slowly sipping Old Reliable. Full pie. Banyumya ku ngeri gy'atambuzaamu emyaka gye. Sailing that yacht. Lwodi ayitibwa Jack. Week. Namukadde. Oba Jacob. Kolanga chief of staff. All the crap that we go through every day just to try and keep this country from going under wash. Agamba nti okusya ku bizibu bye tuyitamu Look at that. buli lunaku okakasa nti eno esigala etambula bulungi. Cover Virginia the way. Si byangu. God, that sounds like Thomas Jefferson, doesn't it? Baabo. Jake. Jack. It's about today. Butuufu olwayo olubadde lukaddwa. Tibutereevu. Our soundbite wins. Kutosingamu. Bobby. You learned faster and better than anyone I've ever seen how to play the game around here. Yamugamba nti kati mu bantu bonna abaliwo abakulu. Only advice coming on. Gukasseko n'abatwetoolodde gwe mwana akyasize okuzannya omuzannyo gw'ebyobufuzi guno. The maneuvering. That's all it is. It's just a Wabula kyolina okugezaako okumanya nti muzannyo gwa kukyankalanya. Kubuzaabuza kuzza eno kuzza eri. it's nothing but shallow, superficial. Naye kyolina okumanya nti si kyekintu kyoyinza oteekako nnyo omwoyo. Gonna give, Jake. I know. Manyi ngambye si kyekintu kyoyinza oteekako nnyo omwoyo. Kwegamba ofokasingako ne bwe bisobola okugezaako ovuga obulamu bwo. Bino bibeerawo just tubeerawo bwe tutyo. Kegenda mukasya kano musaatu bambi. Yulipotchenko atambulira mu kutya kuba akimanyisa ano bagenda ku moto kusya kubaka bwe baafuna. No, I'll just walk, thanks. Nkutwala enkuze kako nedda nja kutambula tewali tabu. Tell Saxon. It takes one to know one. Call me. I will. Kubira kasimu ng'otuuseko n'obutereevu. Meet twice in one day. Oh! God must Tuzeemu ne tusiikana mu kkuba emirundi ebiri mu lunaku lumu. Ono ye Amanda Givens owa Washington Herald. Bishop. Gorgon, how are you? Gogan. Jordan, pal. Bampita George ntomanyiira. Okay. Jordan, would you please see if our table... Wamba genda osooka ofuna akatebe kaffe kwe tugenda otuula. Okay. Yamutidde olugero lwabadde hot.
Curious, Bishop. What do you have on Congressman Page? Bishop chicho ina ku Congressman Page. Creative director. Kubanga omusawo singa tuwa blackmail nje boy. You and I both know that story was true. Zenawe tukimanyi tolugero yabadde ampadde lwabadde lutofu. Chichi. Still terminally cute, I see. I think the word is irresistible. Boy ayogera mpola mpola. Watch your back, Bishop. Wegendereze Bishop. Twice as bad as you. Kubanga asobola okusiranya emirundi ebiri. N'okusinga nga bw'osiranyijja olwaliro. And stop referring to me as Miss. Ate lekerawo okumpita mukyala Givens. That bothered you. Nali simanyi nti ekyo kikuteganya. Omugaye lekerawo okumpita mukyala Givens ku National Television. Namugaa nali simanyi nti kikuteganya. Kabaka yajja. Yesu Kristo professor badde kinaawe. Bob, you must listen to me. Oyina okumpuliriza Bobby ku kyengenda okugamba. At the highest level. Waliwo ekintu ekyetambo ekigenda maaso n'okubaawo munda mu gavumenti ate mu basajja ab'amaanyi bakyayogera waliwo ekisiikirize ne bamusekulirawo ekyasi kasajja kamusekudde buleti katonda watu Yesu Kristo genda okuzza amaaso kate naye muvaayo kate naye bamutwaliremu naye nga amaze omugamba nti waliwo ekigenda mu maaso mu basajja ab'amaanyi abali mu gavumenti abadde atandika shadow conspiracy ne bamusekulirawo ekyasi Brody yalina kudduka ataasa obulamu kagenda akasajja kirabika naye kaagala kumugjawo Yuri Pachenko yamaze okuttibwa Professor Yuri Pachenko katonda watufudde yasooka n'afuna nukeleveta kume n'akaseera kefuka afunye eleveta woviramu wenviramu boy Hold it on, please, sir. sooka onkwatirawo ku register banaye gwevaayo tekwogera wabula kalo kyafu kagukiddemu erudda kwe kutandika otambula nga bwe katambuza amaaso ono omugwagwa akute luddawa ono omutumbaafu akute saidi ki baabali kasooka kadduka namu kujja kalinyerinye waggulu eno musaatu anoonya waalya kanvaali kagaino yadda ku buno bano abasangula endabirwamu bwe bakozesa abali wano ebyasi ne bivuga kumbe kali waggulu kagasekula kamba bitu byononeshe seyanga aluguddemu tufudde genda okuzza wasi amaaso nga wano kugenda kuba kwegunda kigo ala okukakana kagaino yagwa wano kinene kiramu paka wasi kata kisekula abantu lwodi atuukidde amusaatu bambi wabula akaseera kakyamwetaaga n'ayitira waneeno yadduka misinde kwe kusaliikiriza yuli asulayo kano kajja katayiza bwe katuuka ebbali nga tewali kiriwo musaatu yuli eri waggulu ku madaala kumbe kamulegedde gwesebo ogenda kudda wabula gyalaga nno kirabika atandise okubeera sitaaka kuba litandise okufunda wansi eno wayitayo amazzi
omugezi agenda kwenyika eno wasimbidumu. Kageo tukano nga asuddeyo nekajja nga kamugoberera waggulu kamwetaaga mufu nako ne kayitawo kagudde mu mazzi musatu n'asooka agakuba gendo kwata wano kubanga ayambuka wali wavundu kamala mazzi ne gamutwala lino gagenda olugenda mbwegendedde mazzi kyekyoka ekyasobola ogezako munno okuva eri akasajja wabulako kabadde kafuuse ezike bwatuuka wano kyava asooka agakuba mpolampola bino si birungi yabbulukukiramu eno katonda watu n'asooka amagamaga nanoonya jadda yajjako eno mubinaabiro kusooka okaza ku ssimu ye najja n'engoye azikaze kiki gwe story kimani nezubula ogikaza wabula yenna mubisi banaye musire bulungi mufune ka weekend akasufu Bishop ali ku line yakubiri yetaaga kwogera naawe. Okay. Hey! Why? We're still a chickid. Listen to me. There's some fuck woman in the streets trying to kill me. Very nice girl. Neda. Yuri Prechenko. Maybe at the Georgetown Theater. 15 minutes. Njaga tusika n'ebyebala. Mudakika 15. Gai basikana bimuyite mudakika 15. I need a car and every man you can spare. Neetaaga emmotoka mpozi kugaseko n'abasajja bonna besobola otwala. Production out of this. Special assistant to the president says that he's been shot at. But this administration can't afford an incident like this. In administration tesobola gezaako affordinga incident ng'eno. Bwe biveeko ebyo. Bwe binaatuuka eri president nti omwana ono ayagala kubibwa byasigoza kinaabeera kitya. Siyaawe nfaafwe. Batesiza basikane ne manga. Yepoze kugaseko ne Jack. Kabaka yaguka Jacobo. Yanoonya wasobola osooka okengera obulungi. Bitusi byakutwalayo bama kimanyi waliwo akasijja akaagala okumuta. Kamaze Dokota Professor Yuri Prochenko. Kumbe kalodi katuuseewo dda. Waliwo ne apartment gye kafunye nnyinimu kamuse. Kaso kafuna bulungi gloves. Ne kafuna ne serubwatula. Musaatu yuna ajja asembera. Ne kateekako bulungi nnyo. Unatambulira mu kweyaliikirira. Bebuuza ali luddawa. Bishop ali luddawa. Yuna ajja asembera. Yuli mulabi. Kati alina okusala okuva eri addeeno. Kumba akasajja kafunye position bulungi nnyo. Ne kayiwako.
bagenda okuba ekyasika kuba wakatwanga Bobby katonda watu kalika hitman katabu kasoka kasekwaba sekwe service awo musatu n'atandika waliwo lima yali pembeni gye yaddamu n'asimbula kase akafuusi akasajja katonda watu yajivuka n'atuuka ebbali kwe kufuluba n'atandika tulina abalumiziddwa ba mirundi ebiri pozi kugasseko n'abafudde abawererako ddala ekyewunyisa Bobby yetafunye buzibu bwonna kuno katulayibazibe ku lwekyo bagenda tukakasaipa bwe kabadde ssebo nga katandise dda kiki ekigenda maaso oba tuwada mu White House Bishop is on line 1. Bishop ali ku line 1 yetaka kwogera nawe Jack. Bobby, are you there? Bobby simanyi ko oli ku simu. We don't know. Are you all right? Kiki ekibadde kigenda maaso wali eri kono tetumanyi wabula ekyebuzibu oli bulungi making these wild accusations about something going on in the government. agamba nti Pochenko yakutte kubona Jack ekyako munyonya ku misango egy'ebintu ebyetabu ebikolebwa mu White House eri abasajja abanene. Doesn't take a genius to figure out that something really fucked up is going on. yabadde tannaba nakisha kubano ne bamusekula ekyasi tinange badde bagala kusekula byasi tikyetaagisa kakeesa geza kunyonyoka kikigenda maaso lwaki okwate kubonojja Pochenko yagambye ekiddala Going on at the highest level, something about us watching each other. yagambye nti waliwo ekintu ekyetabu ekigenda maaso waggulu eyo mu banene era nga tulina okugezaako okwegendeza kono kitegeeza ki Your move, Bobby. kati gwoba osalawo Bobby You wait. gwerinda I'll find you. ngenda kakasa nti nja kukuzuula We should call the FBI. oba tuyite FBI emunoonye emuleete The president's decision. okwo kusalawo kwa president kubanga oli seyaawe kagenda president kamutuuseeko Answers, gentlemen. bana ineetaaga byakuwuziramu Special assistant to the president, goddammit. kijja kitya special assistant eri president abanga atandise okufuna ebizibu nga bino Dealing with a highly trained killer here. ekizibu ekiriwo tudiringa ne highly trained killer oba omutemu omutendeke kitekanika Out of all our senior officials, why go after him? Is he involved with something? lwaki ffenna ba senior officials tugeezako tunuulya omwana ono ayinza okuba alina ekintu kyeyenyigiddemu And get to the bottom of this. njagala mutuuke wansi w'ensonga eno Bobby needs more time, sir. Bobby yeetaagamu akadde akalala ssebo It's some self-kill. ajja kwetisa Jake, we gotta bring him in now. bwe kiba kyetaagisa kwettika mwana oyo muleeta tumuprotectingire wali kyekijja okukolebwa Sir, ssebo we're ready for you. tuli beetegefu okutwala bosi I'll be at Camp David. ngenda kubeera mu Camp David He trusts you like a father. njagala okimanye ejje ku mwana oyo akwesiganga kitaawe Bring him in safely. njagala omuleete ng'ali sefu nga tafunyeko wadde obuvune nyamba muleete waneero ng'ali oke Blythe. Yes. No FBI. teri kuleetamu FBI Listen out. saagala mukozese ekintu kyakyona kino njaga kisigale wano mu White House munda agambye teyeetaagamu Federal Bureau of Investigation kintu kinasiga wakati mu White House If this is an apology for bw'oba ogenda maaso nakwetonda kusinza ku kye watukoze last spring on the theory of a shadow government inside the White House. ojjukira spring yayita emabega Amanda Givens yali agenda maaso n'okuwandiika ku nkwezaali zitambulira munda mu White House kati lwaki weetaaga sources zaffe Theory. 4 or 5 people are already dead. agamba nti waliwo theory gyayagala otambulira ku kyabika ntuufu kuba kati abantu nga basatu baba n'abaafudde dda That's not an exclusive. kati aba Washington Herald already baali bawandiise ti waliwo enkwezi genda maaso okubeerawo mu White House I gotta get to my office. bange eryayita emabega kati agamba muyeetaaga sosi zaabwe Right across from my office. Okay. kale wabula ayogera ku simu naye ng'essimu bazimonitalinga ye kyatamanyi musajja wattu Call it's dialing out. Trace it. Keep tabs on Bishop's line. tumaze okugezaako kubanga tumanyi kono mu kitracinge
era ne Bishop Musigenga mutaddeko tabs. Kali amaze okubira chief editor wa Washington Herald ne chief editor omuntu gwe yakubira simu Amanda Givens. Amanda Givens yalina basosi abamuwa information mu banga eryewala nti waliwo oluko oluli mu White House. No means no. Hey, no. Why? Oh, Nze bosi wo. Hey. sorry. Onosonyiwa bosi. Listen, man, to that conspiracy piece you wrote last spring. I need you to contact. Ojukira ka conspiracy ke twali tuwandika ku bese byayite mabega. Njagala okezeko contactinga sources zo. Ulabye otya? Kikoleko kati zukava mbuliri. Tikali. Here it is. Uno. Gibbons. Amanda. Ayitibwa Amanda Givens baba wadde ne address. Street Northwest. Kakaino ono omutemu yamaze ofuna address ya buli kimu kyonna. Yajja atambula ono. Ono byamusobodde tetakyasobola kuddaka. President abagambye yeetaaga omwana oyo abenga akomyewo. Oba mugenda mwetika mutya oba mutya kubanga ku switi yajja kwessa. Mumuleete. Kati bano baatuuka mu nfo kyannakyala. Mukazi wattu abadde afulumyemu ne basooka beekaanya. Yajja erudda. Waye Professor? Mrs. Olsen! Professor Mchaloze. Kwe kwetolola. Kegenda amaka gazzeemu. Ge maka g'abasajja bali abatiddwa mu ntandikwa. Aba civil responsibility. Yajja aggolewo. N'ekyebikabanozizi soosize bebategezaako muwa information ez'amaanyi mu gavumenti ya America. Bamuwa information ku nkozi zali zitambula munda mu White House. Wabula nga tebalina bukakafu bw'amaanyi. Era naye yakiwanika ku katono ne bakita. Kakaino asoba sikana kuba bosi wa mugambi nti basosi bogeno basikana waliwo ensonga ezimu ze twagala twogereko. Geno kunyiganyiga kompyuta. Gezaako kwekkaanya. Okwatayo munda nga hard drives baziggyemu dda. Hard disk baziggyemu ne bazeetika. My area residents were shaken by the sound of gunfire in Georgetown. One man is reported dead and several are... Musatu asoboledde wano. The names of the victims have... Boogera ku byase byakubiddwa. Police blame the shootout in front Gasseko n'abantu abafudde. of gang wars. And now another Katonda wattu. fifth graders at a school. Juno ne yabaddewo ku scene. Yasooka n'awandika ekigambo ebbali shadow oba ekisiikirize. Kubanga Yuli yabadde akyamunnyonnyola ku nkwe. Bad night, huh? Ekiro ofunye kikyamu ndowooza ye. Bakanda mussa kakaawa. Kati no twadde eri headquarters za empapula za mawulire ziyitibwa Washington Herald. Boss yatuuse dda. Oh, Buzz hung over again, is he? Good morning. It's 2 minutes after Amakya amalungi. the Sunday morning news roundup. I'm Bella Chambers, and these are the headlines today. In Washington... Unagenda okuzza amaaso kwe kulengera Amanda Givens. Amanda. Ooh, bad date, huh? Funye olunaku olubye. A hot story for me. Kiki? You wrote the article. Gwe owandiika article. Yeah, I got a story for you. Nyina story gyantugende. Horses are good. Nikakwate kubo kayitewo kayigire munda. Bosi wako yakakubidde n'akagamba geno sika ne basosi bali abakuwa information. Conspiracy twali tuwandikako eziri mu White House. Frank. Kabasikanye tebaliyo. Why Frank? Frank. Come on, Frank, wake up, will you? Frank naawe zuukuka. Kumbe bamusekudde dda ne bamugjawo.
bamukwasira n'oluto kulabika nga yeyese waija tugenda obadde ki ono ye yabiiseyisemu ddajjo ekiro daba mayiti banayitufudde kiki ekigenda mu maaso vaayo ke kasajja katemwako tekakuwa boyika kutambula paka nkamaze okujjawo leka gwe vaayo kuba ekyasi katonda watu tandika ne bayita wano kasajja kalemeddeko kyebakola ne bakagalirayo buyingire emmotoka etwala amawulire kuolwo be bagavuga bwe batu ne batandika nembo tufu kyo kituuseewo kitya Bobby, what just happened? Bobby kiki ekituuseewo emabega njagala ombulira esoosizo Until you tell me what. sigenda kubulira soosizo yange mpaka ngomaze kumbulira. The same guy that just tried to kill us shot him in the head. He died in my fucking arms last. yamugamba yuli Prechenka abadde omu ku basoosibwa. Tell me some wild story. kubanga oyo mutumbaavu abadde ayagala olutuuta yamusikudde ekyasi maaso gange n'amugjawo. waliwo ekintu kye yabadde ambuulira ng'ayogera ku kisiikirize katonda wange. Yeah, it was Pachenko. Yabadde Pachenko y'omu ku basoosibwa nga babadde bampa conspiracy ya gavumenti. That correlates everything that our public officials do. If there's any evidence of agamba nti babadde balina engeri gye bakolamu omulimu gyabwe. funds or babadde balina ka organization. that, then buli kimu kyonna ba public officials kyaffe kye babadde bakola nga bakifunako data nga bakiwa bannamawulire kugamba abantu bagezeko okumanya bwe baba bakuwa sente z'ebidiba n'ozirya nga bo bakufunako data nti bamuwa sente bwezi ne bweziti n'azikozesa kino ne kino ffe nga tubifulumya mu mawulire. there it was weird. Place wiped clean. ekyewunyisa nakuteeka obugendayo basiikana buli kimu kyonna kyabadde kyewunyisa. kompyuta bazigyemu hard drive buli kimu kyonna nga kirongoseddwa. katonda agenda okwogeramu nakubidde jeka essimu nzije musiikane kataba nzite bwe nakuteeka ogenda okuba essimu isikiriza badde batambulira ku masimu gange bano abasiru essimu n'asooka agikanyuga. Police are saying that so far the associate editor's death looks to be an apparent homicide. More details that they develop. Thank you, Steve. Riddell's computer was wiped clean. okimanyi nti kompyuta ye yabadde wiped clean. Traces on his hands. bino bitandise obasukkulumako aba White House. omwana buli waayita alekawo mayiti. Sunday morning. We're not exactly as long as there. mundeese ku sande ku makya nze sitoyakola sande ku makya. wawo technician gwe baleese mu White House. NSA isn't the same without you, Jake. NSA tesobola kubeera kyekimu wotali. Chief of Staff? Bobby Bishop is my personal responsibility. Bishop kati bwe buvunaanyizibwa bwange president bwakwasiza. Back down the great Bobby Bishop. tugenda gezaako okunoonya great Bobby Bishop. We fed this baby every contact Bishop has. olaba software gwe tuleese oyo. Bishop calls any one of these. kyetukola this computer. tufiidinga buli muntu yenna associate wa Bishop gwe tumanya ali mu states esatu ezeetoolodde wano. 100 people all at one time. tusobola okugezaako tracking abantu nga 5 akasaako kamu. Mouthing Yankee Doodle. tumakinga ddoboozi omuntu yenna gwakubira eddoboozi tusobola okugezaako okumanya. Sir, you need to take a look at this. wandibadde osooka wekkanya ensonga eno boss. Bishop entered with an unidentified woman 3 minutes before Riddell. waliwo ka video foto gyakakwatiddwa nga bagamba nti road yakutte kubunayingira mu kizimbe kya Washington Herald eddakiika 3 nga fractor n'abakottibwa. kati mbagambe ki ofiisi agenda maaso n'okunoonyereza kono omugambe ffe tetumanyi wajjaali. juya bagambye investigation eno erina siga within the officials abali mu White House. terina kufuluma eriba detectives baloko poliisi mpozi gwe kaseko FBI aba secret service be balina okukola ku nsonga eno. I'm searching the subject vehicle. batandika okunoonyereza buli wamuona. banaye musonyiwemu. aba secret service kati be banoonya okuva mu National Security Agency ensonga baganya ogikwasa aba FBI. alina bwe yasooka n'atuuka n'atulako ebbali n'akwata olukomo. soose kulengera Jake. Yeah. Take a walk.
gwe sooka otambule muko Street bridge underpass. njaga tusiikana eri ku nkomekero ya Street Bridge. Wants me to get you to come home. Bangambye kwetika enkunzi eka president tiyagambye kwejjangu. Tambulye ku nkomekero ya Street Bridge eri emmanga gye bajja okusiikana. Oluguudo gye lukoma. Bobby. Hey, Jake. Jake. I don't know what you've gotten yourself. Wabula simanyi kiki weesuddemu boy. You there when Riddell was murdered. If they ever find out that you were also there with Yuri Pachenko, I mean, bagamba nti wabaddewo Frank we yattiddwa obwa Washington Hod. Wabula singa bafuna obukakafu obulala nti era wabaddewo Ponicheko we yattiddwa bujulizi newakubadde bujja kubeera circumstantial naye bugenda kubeera bwatta bujja kusibya. Bobby, the only thing you can get out here is arrested or killed. Ekintu ky'osobola okugezaako okukola ng'oli ebweru kuttibwa oba si kikwatibwa. Wandibadde okwata bukwasi ku bunojja mu White House. You're making it very hard. Bino otandise okugezaako bikalubya. Waliwo ndalegera Kyupa. Give me a secure line. Gwe sooka opesa ekiwalayini yo. 5683. I'll be in touch. Tujja kuddamu twogerezeganya nja kukubira essimu. Omugambi lwaki oddukadduka ebweru? Wano ekintu ky'osobola okugezaako okukola kuttibwa oba si kikwatibwa. Singa bakizuula nti woyita buli woyita olekawo mayiti bajja kwetika bwetisi. Newankubadde bajja kuba tebalina bukakafu kakasa nti mu butuufu gw'obatta. Wabula okusiya ku mbeera nga bw'etambula. N'okuba nti buli kifo gw'obaamu kijja kuba kibamala okugezaako okusibya. Pulezidenti yagambye tukwetike tukutwale mu White House. Yakyayagala kumanya bino biggweerawa. It's not good. It's not good at all. Why we bituuse kati si birungi. Somebody's trying to implicate me. Waliwo ayagala okunteka mu nsonga eno. I wrote down everything I can remember about Pachenko's study group. Bwe mba nsobodde okugezaako okujjukira buli kimu kyonna ekikwata ku study group ya Pachenko. Apartment sometimes. Remember her, Tamara? Waliwo girlfriend we yali ayitibwa Tamara. His best thinking there. Agamba nti ebiseera bisinga yakwatanga ekkubo n'agenda eyo ng'agamba nti gy'asobola okulowoleza obulungi. There before they do. And then tukwateko tugende tusikane Tamara nga tebannaba musikana. You alright? Oli bulungi gwe. They're gonna come for us again, aren't they? Okimanyi bagenda kuddamu batuyige nate era si bwe kiri. You want the truth? Oyagala mazima? No, lie to me. You're always so much better. Nedda. Lwaki tonnimba ebiseera bisinga omanyi okunnimba? Hey, sir, you better take a look at this. Why soko gye wekkaanyi kino boss? How do you fit into all of this, Miss Marshall? She's Yuri Pachenko's significant other. Bagamba nti yali mwagalwa wa Pachenko we yayitibwa Tamara. Kati ono abaali ebbali bamusindikira ekifaananyi mu fax nga kuliko era Tamara Yashovu naye nga yali girlfriend wa Yuri Pachenko. Kati bano ekibaleese wa Tamara No answer at Tamara's. esimu nga tagikwata Tamara lwansonga Yuri yateranga okukolerayo emirimu gye oba osanga waliwo information gye yalekayo ku kompyuta ye. Kwata mpola nyiga bunyisi wano nga kyeggula. Lodi ali stressed ne seatbelt ebadde mulemi okusumulula. Anyone that could be a killer. Manyi munayo ebeera wano wekkaanye. What's a killer look like? Kati omutemu anaafaanana atya? Kwesa instincts zo gwe gw'otunuulira ng'enfaanana ya kiro kyafu ng'onyigirako ng'ondabula. Yatuuka ebbali n'asooka atambuze amaaso mu kafo. Kati tayagala kuva bweru eno nga tannabafuna information oba nga tannabafuna bukakafu okusiza ku Yuri Pachenko kye yamugambye. Kajja akakutudde yuno paka munda. Mukazi wati kyakuba kyava atula ebbali maaso g'emmotoka. Ono wali abayaya ba buli kala. Kumbe n'akatemu kagguse.
maaso gatunudde eri mutemu yuno atuuse ku nnyumba. Agenda okunyiga wano ng'ebbali weegula. Okyeko yagambye nti omu ku ba best yomu bali ba best students kibe ng'akyasomesa political science n'ebisigadde bisa biri ebikadde. Kati olwakona bwati ku kompyuta waliwo lisiti y'amannya eyajja. Kuliko Lawrence Blackburn, Chief of Staff. Tatandise okugezaako printinga. Yasalawo akole kopi mu mannya gano gasikanye ku kompyuta. Ati muno nyanzi banayi. Nze Tamala. Kiroli kyakwata Tamala ne kimukyusa ensingo. Kimusi. Ono amaze okufuna lisiti y'amannya. Kabaka n'aggulawo. Bwe kirobera muli kyefula ekigezi kumba abadde mabega wa luggi. Yafulumayo bufulumi. Genda okuzza amaaso ngono bamugyewo Tamala. Wai! Kikina watukonera obadde ki? Kumba mutemu awulidde. Awulidde bawoza kyo tukonerera. Genda okuzza amaaso kyeyavaayo kaasa. Wai gitandike. Gitandikirewo tolwa. Nagiyingira. Duka. Kuba kasa akaje. Kageno kali waggulu ku motoka yaabwe. Banange. Bobi. Chikati nkole ntya. Yakiluma. Kiri waggulu ku motoka kiremeddeku. Wai. Vaku. Muve. Kichakula bubinyo. Bobi. Basumulula. Ngeri jeri open roof kyasiga mabega. Good driving, Miss Gibbons. Webala omulimu gw'okoze mu Kyagivenzi. I found Tamara dead. Sikanye Tamala mufu. Names that Pacheco wasn't best. Wabula waliwo amannya Pacheco yali agenda maaso n'okunoonyerezaako. G'abasajja ab'amannya abali mu White House. Twada mu White House. Hey, sir, you better take a look at this. Why, boy, soko je wekanye kino. The deceased is that Tamara Rasha. Bafulumiza information okusia homicide ebaddewo Tamara. In a jeep. Yafudde. Let's get the plates. Osobola ofuna number plates za jeep. Just got a partial plate number, enough to start a trace. Tufunyeko kitundu. Wabula ekisobola tuyamba okola trace. Into a death train. Everywhere he stops, people die. Ono guy buli wayita alinga death train. Abantu basuula ebweru okuva mu train ye mayiti njereere. It is not an English word. Bigambo byokozesa si bya Lungereza naawe. Noonya ku bigambo ebitegerekeka. Ninga mugambye nti ono siyawo kati watuuse alinga death train. All right. Kwegamba ye buli station gyayimira kasulawo mayiti. We got the make and model and a partial plate. Tulina okugezaako okunoonya kusira katundu ke tufunye aka number plate. Motoka bwetyo bwefaanana. Bano bayita mu buyisi ne bajja ebbali. Wabula amaze ofuna lisiti y'amannya. Pocheco gabadde anoonyerezaako. Kabinja ka Pocheco nagambye omulimu gwe kwali kakola. Baliwo tunuulyanga mu public officials. Abantu nga bono owulira aba member of parliament. Kwegamba abantu abamanyi mu government
nga bw'aba akoze ekintu ekigezaako okulumya eggwanga bamunoonyerezaako information ne bagikwasa bannamawulire kati ku luno kye bali bafunye kyali kya tabbo kamala lisiti yiyo gyendeese y'amanya gegambye motoka ya polisi neze Secretary Murphy ono basajja nga bali mbifu by'amaanyi. This is insane. Kino kya bulalu. What do these names have in common? Kaligana amanya galina kimu kufaanagana. One of these could be a traitor. Kubana kuyinza okubaako muli wenkwe. Always keep a file. What? Some Conrad told me. I got files on all these guys. Wabula Conrad ekintu kye yaŋŋamba. Let me guess where. Bano bagayi bateekwa kuba balina files kono luddawa. White House. Whoever's behind all this is probably monitoring the entire White House. They called Jake. Could be the next victim. Agamba nti yena agenda maaso n'okukola ekintu nga kino. Ayinza okuba amonitalinga ne White House. Neeseya wange Jake ayinza okuba yagenda okuddako. What about someone trying to discredit him? Ato yayagala okugezaako omuggyako obuyinja. I've called the CIA, NSA. Kubita aba CIA, NSA. They've got nothing for us. Tebalina kye baatufunidde kuba yayagala okugezaako omudiscreditinga. One of our enemies. We should not rule any. Kye tulina okugezaako okumanya nti oyo musaya kati afuuse omu ku balabe baffe. Have to get him in here, sir. Then we'll find out what's going on. Kijja kuba kyetaagisa tusooke tumuleete wadde tulyoke tumanyi kyekigenda mu maaso. Kaakano baagala kumuleeta wabula alumbye White House. It's funny how 24 hours in this town can put you on the other side of the fence. Bajja. If they're smart, they've kept their search internal. That's how Jake would do it. Yamugamba nti olaba. Ekintu eky'amagezi kye bakoze. So be looking for us. Okunoonyereza bakulese munda wokka mu White House. That's the guard. Abebbali teryamanyi. Local police terina kyemanyi. Money in-house computer. Tukwate kuba ne tuyingira munda. Tujja asobola okugezaako okuba nga twekkanya kompyuta ya Jake. Tumanye bano abasajja engeri gye bamonitalingamu buli kimu kyonna kye bakola. Out. If you want to. Osobola ofa mu nsonga eno bw'oba oyagala. No. Nedda. Sietaaga givaamu. Tugenda kulumbisa. 50-50 chance. Olwo chance ya 5-5. Kamugambe lwaki tokkiriza nti odeetaaga. Kale. Jja tugenda. ID, please. Mr. Bishop? Mr. Bishop ogamba ki? Harold B5. Okay. Remember, you gotta see what happens after they enter my name, okay? Jukira olina osooka okwekkaanya ki ekituukawo ku linnya lyange singa liba lyogeddwa. Nti kale. Agambe nti wabaawo kye babadde bakola ekyettabbo kyonna ku basitaafusi abali mu White House. Kye bakitegeeza Jake ateekwa kuba alina ky'abalinako. Then tugendagenda ku kompyuta ye twekkaanye tulabe. See where the system has him. Katulawo ba CCM mwina Robert Bishop. Oli amugambye nti gwe wekkaanye erinnya lyange. Bwe baba bagezezaako dyalatinga nti lirimu obuzibu. Then tugenda kyesonyiwa. Naye bwe liba nga liryoke nga terinaako karaati konna. Ngenda kujja tulabe munda. Waayo tannaba kuyingirawo. Olinaze wano. Okay, webale. Simu yavuga. Nakyakyavu asooka atulira erudda. Yayise omukono mu nviiri agezeeko omulago waayi kiri mulaalo eno teryaliyo. Tewali tabbu yonna. Kyava ajja. Kibakitegeeza bona abasinga bonna tebabalaatinze. Okuggyako abo bekikwatako bokka. There you are. Why? How's the wife? Doing fine, Mr. Mukazi wali ati akona ali fine, Mr. Bishop. Be sure to send him a message. I'm sorry. Should I just
Leave this here? Yes. Bino mbireke wano kono yetu waita bubireka. How'd the O's do, Mike? Not so well, Mr. Bishop. Bwe batyo bajja. Bano no bajja waisoko oveeyo. Njagala okitwala kino bagezeeko kitula mukono yessebo. Richard, look over this plate before we send it out. Yes, sir. Very good. Yeeralikira kati obuli mukungu ali wano mu White House. Kimanyi bali mabega w'enkwe. Bano basakinga kamotoka. We have the accurate code. I gotcha, baby. Wayi nkafunye baby. 1142. Gotcha. Bamaze ofuna address nyini kamotoka. Okay. Jacob Conrad, Chief of Staff. Kagenda ayingidde yafesi ya seyawe. Akimanyi wabaawo olukolo n'olugenda maaso Jacob ateekwa kuba alina engeri gye yali alumonitalingamu mu babosi bonna abali wano. Kwe kusooka n'ayiwako National Security Agency. Conrad Jacob. Chief of Staff Conrad, you've forgotten your password again, haven't you? Weerabidde password yo nateera. First system call, NSC Security. Save your data. End query. Terminating in 2 minutes. How are you gonna get in? Conrad once showed me a back door into this Conrad yandaga engeri gyesobola okwetula okuyingira munda mu software. and to forget it. Pozi ng'ogaseko ne database wa National Security. N'abaako codes zaayiwamu. Bingo. Buteevu nnyingidde. Kati n'atandika okwekkaanya. Ali ku database wa NSA. Kasekwe service kagenda okwata ng'oluggi lunywevu. General Twine B, let's see what they've got on you. Kati leka tulabe. Look at this. Laba kino. Hide. It's active. Twine B. Anthony General. Murphy. Kebeera ku Murphy Oliver. Same. Lawrence. Byonna biri inactive. Biri active ebisinga obungi. Kati kano kaba kamotalinga buli kimu kyonna kwe kubaako kikalengera. Hey, Jake. Hold on to the NSC secure database. Bangambye tuyingidde mu NSA secure database. Kati nga njingidde mu dinga ne bashonawo kiraba. Mpisewa. Well, somebody did. Naye ate waliwo ajingiddemu. Ate nga akozeseza koodi yo. Ali ku secure base ya NSA. Era alina byeyeekanya. Look good to me. Ulengera. Bishop Robert, Special Assistant to the President. Nenga kiraga nti yali inactive. List. Transfer to. Kuliko ne ka transfer list kona akati. Directory just for me. Call Conrad 5683. Soko okubire Conrad. Namwase chwala yin kwa mukubira. Rodi abali bali simu ye nevuga. Here's some updated coordinates on the satellite. Right. Yaja akwata olukomo. 5683. Jake. I've been ordered to bring you in. Where are you? Gwe bangambye nkulete mu White House oli ludda. 3 of our top cabinet officials have active files in the class. Ekyewuunyisa ba government officials abasinga obungi balina active files ate nga ziri classified. Wabula lwaki ze mbadde mutaddeko surveillance? Damn computer, Jake. Ndi ku computer yo Jake. Surveillance. It's in the goddamn NSC database. Biri mu NSA database kiraga nti mbadde mugenda maaso n'okukolako surveillance. Subject terminated with extreme prejudice. Kati agenda okuzza amaaso okwekkaanya nga kiraga nti Conrad Jacob yagezaako n'okuauthorizinga Europroject kati bwe Katonda watu yakimanya seyawo ate obwedda gwe yeesiga y'omu kubali owa yali mu kijimbi mugemu mukwate
tulina okudduka jatuke kimuweddeko nga seawe mwenyini ye musajja yagezaako kotoraizinga batte Yuri Pochenko. Njagala muteekeko silent alarm. Buno busa bwennyini bataddeko silent alarm. Tewookana wabula ebeeraga nti waliwo ekyettabwe kigenda maaso munda mu White House. Waitandika kujanga basuuba ye mukwekweka emabega w'enzigi akwata kisooka babayiga bubi nnyo. Obusajja bubunene neno bubuno buzingako. Bagamuzikirako munda awo bayita mweno kirono kirobedde maaso kumbe bano basala. Muyimirire kuba ekyasi nga bayingidde wano. Boy tusiranye kafuko nabaketolodde gwengoberera Jacobaje bera mwegendeza wano waserera oyinza okwekata wase ekigo ne busoka busumulula ebyasi. Voy. Katonda watu. Wae kwa Bobby. For God's sake, son! Kulaka tona mutabani. Juya mutwanga mutabani wokubadde siya muzaale ebyandala. Nya mutwanga mutabani we. Yes, all right. They're down here somewhere. Bring the elevator up. We'll flush them out. Gwekirira wansi tulete elevator waggulu. Tujja sobologezako mufuna. Musatu bamuzingiriza wano. Gwegasseko ne kannakyala. Kino kyayingira buyingisi mu elevator kwe kunyiga. Tusale. Obalengera ati nedda sibalabako. Ibaliwa. Nikiramu ekinyiga elevator yambuke. Why salude side same. Saluje. Tofudi. Jangu. Kumba kwe jangu. Get in. Jangu ita wano yangu. Nacha abamuina. Get your hands off, asshole. Tunkwati yakwe katofali.
You said to before. N'asooka wagika elevator bulungi nnyo. Kugambye ali luddawa. Nje gwobuza. Gweseya. Nje gwobuza. Ne basooka batika. Fuluma gwe. Nakyako kujata obadde. Kaline kayisaamu ebyasi. Ngumi efuuse ngumi. Ono kwe kusika elevator yamuke kumbe yasose giwagika terina gyeraga. Kamuse ngumi. Yanyiga elevator emiguwa ne gyesika. Nemala enkoba nga zikutuse nesokerete emisinde. Imagine breaks. Kyamuyamba yasibira wano. Wabula dakyali badde genda mukunda. Kino kifudde. Kujja atandika afulume. Bobby! Jatugende. Yangu ajatutandike ng'obudde bukyali. Katonda watu. Bwe batyo ne bajja basuuleyo. Banoonya wakufulumira. Wabula avuddeyo akitegedde mu busi yaawe. Jacobo. Yandibadde nga chief of staff kyabika naye mukwe mwali. Yangu ajja tugende. Kyava asooka mukwatako ne badda mu gaali. Bwetyo nejja yeyongereyo. Gwana gwa malaya. Him and his nice wife and that lovely home in the rolling hills of old Virginia. Kalinde ekyewuunyisa mu Rolling Hills. Him all along, bastard. N'ebiki byonna bye yaŋŋamba bikwata ku mukazi oyo mutumbavu tali mukkiririzaamu. Now we gotta find out what they're up to. Wabula katugenda kunoonya tumanyi ki kye bagoba. The rat'll come out. This rat swings. Manyi baga nti bw'oyiwa amazzi mu kituli emmese evaayo yamugamba eno bo yeewuga. For questioning in these homicides. I wish to feed Amanda Gibbons' automobile specs under the keyhole satellite. Njagala okwata ekkubo. Find the car? Osooka otambuze At the Pulsar. ku mmotoka ya Amanda Givens tulabe. Maybe even the Middle East. We'd have to get a written authorization. Tetusobola gezaako twesinga mmotoka. Authorizing it, I'll write it down. Gwe twoti yangenda kyothorize nga weetaka satellite zaffe z'amaanyi zogenda okukozesa. N'ensonga ekoosaninga national security. Baayigaako ensonga ekoosaninga national security. Kati mukazi wattu agenda okujja eka. I can get us in through the back. Gwe totya nsobola okugezaako okuyita emabega mu luggi. Ojja ntugende. What's up? Apartment's clear. Let's get out of here. All in. Apartment eri kiriya ndowooza ffe tukwate kubo tuve wano. We're moving on. How about some infrared film? The long lens. Over here. Ojja tuyite wano. Ono kapere bamugambye akose bwe kiba kyetagisa kozesa satellite za mubanga eza waggulu. Kyaba akola. Babalaga Washington DC mu kabuga kayitibwa Georgetown. Baze mbaka ga nakyala. Baze bwe kiba kisooka bafune ku bikosebwa n'ebirala. Sir, we're resolving grid A4. License matches. License plate tugifunye matchinga. Where is it? On the
kati eriruddawa Life will come in on this now. njaga weetika abasajjawo bagende bakole ku kino kati I'm starving. You got any friends in the building? Yeah, a few. Ready to lend you a car? Sure, I would call it a car. baafuna entambula endala kalodi kalina bye kapanga kana akatemu yamuwasa ekiwalayini ya Jacobo kujja bamukubire. Conrad. Yes, Mr. Conrad, I'm sure you know who this is. Ndowooza omanyi ani akubye? No, I don't. Simanyi. Well, we nina okuteeba. on the White House roof earlier this evening. I'm running a tubaddeko waggulu ku luufu ya White House kawungeekiko olwaliro. I'm sorry, did I say theory? I meant fact, Mr. Conrad. nina amazima agalaga nti waliwo enkwe ezigenda maaso mu White House naddala mu basajja abanene ate naawe olabika mwoli Conrad. My policy not manyi ebadde enkola yange because it is my conviction that the ze seetaaga bintu kukwata kubugenda mu bannamawulire mubanga abasindisa egezaako okubanga nsindikibwa mukomera bye sibyagala. You do know Bobby Bishop. yamugamba nti bwe mugezaako okwegaana olugero luno nyina we reliable source ayitibwa Bob Bishop kati wetu Bob Bishop omumanyi essimu ne bagijjako nga tibana White tugifunye ozatiddemu He did a lot of dancing. kono simanyi manyi abadde yeetololera nnyo ku nsonga yefula atategeera. Ono akitegedde ebintu bitandise okugezaako okwonooneka. Let's get some fresh air, shall we? Leka tugende tusooke tufune kawewo bannange. Ayina gwakubidde essimu namugaa tusooke tufulume bwe tufune kawewo. It's Conrad. Wuyo Conrad asimbudde tumugoberere. bajja bamutambulirako. Yeah. These people lent them their van. Bano bagamba nti be bapangisizza emmotoka. Kimotoka kye bakozesezza. Alina we yatuukira Conrad n'asooka afuluma eggaali. Alina bagambye tusiikane bo ensonga zo tuzoogeremu. Ne basembera. Bano bajja babatambulirako batambulira pembeni. We bajja beekaanya. Kwe kusala. Kalina abamu ku basawo abamanyi bajja kono zengenze wali kuba bifaananyi. Nakyo yaze n'ebikozesebwa byo eby'enjawulo. No information alina ogifuna. Bao. Usually clears my head being down here. Manya ebiseera bisinga buli lwensi wano kineetera okulongosa omutwe gwange. Having a disc reconstructed in 2 months, the goddamn thing has ruined my golf swing. I'm sorry about that. Bonna batandise ovaayo kinoomu.
waone kalodi akakakano You're late. uze chikezi gwe sebo Driving myself. chavasho kafunaka tape recorder. You said to me 2 hours ago that Bishop was no problem to us. Watugamba Yet aware. esawa ngabi ezisema bikati Bishop teyali watabu gye tuli. When did you come here? Nabagamba ekintu kimu tannaba kumanya ku kiki tugoba. Wabula kati abitegeriwe wali tabu. We should rethink. Perhaps we should. Zenga mu bosanga tudde mutoze ku nsongero bosanga tujje sonyo ku mulundi guno. You said that. Soba chikiza tuwegedde ekitunga ekyo. This is the first time. We've run out of time, Jack. Obudde butuweddeko Jack. Turns from Camp David. Njagala okimanye mbu target egenda komawo okuva mu Camp David ku ssaawa 12. We may never have another opportunity like. Singa kino kigaana kiba kitegeeza tuyinza obutaddamu mufuna mu kisanga guno. Like the poor cat in the adage. Mwe temufaayo. To grab the fish but didn't want to get. Rodi najja nga asembera awuliriza. Kageno balina target gye boogerako naye bagamba nti egenda kuva mu Camp David ku ssaawa 12. Kyokka nga ffe tukimanyi teri target ndala egenda kuva mu Camp David okujjako president mwennyini. Bano no kyayika balina oluko lw'okujja ku gavumenti eriko. You smoking out on this, Jack? Simanyi otandise otugwako eddala gwe Jack. Obweza biki ebyo? Balikaku. Kusinya ku kiteeso president kyalese ekya second term. Yagambye agenda kusiijinga oba kusala ku government contracts esinga obungi. Mpozi ng'ogasseeko ne sente eziyingibwa mu magye oba eziteekebwa mu magye ez'okwonoona obwonoonyi. Kati abamu kyatandise obajjako waya. Kyokka ate si bwe yagamba abasinga. Agenda maaso ne ku by'okwesimbawo. Kasajja kamaze okukola embwasi yaako. Atya. Wano si wabi. Kati ekisigalidde kulumba nga musajja. Twakwate kuba ntukoma mu Washington DC. White House. We have to go over the Bobby Bishop problem in your children's fundraiser speech. Tulina ogezaako okubanga tuteeka ebbali ensonga ya Bishop. Kati waliwo ka fundraising akagenda mu maaso. President yagenda okabaako. Kabaana banoonya ku ssente za kuyamba baana. If you call the White House, they'll trace it and be on to us in seconds. Yamugamba singa ogezaako okuba essimu White House bajja gitracinga mu sekendi ntono nnyo kamala. Saxon. Genda okuba ku ssimu eno kali akatumbavu ke kagikwata. Simu neddamu nevuga eyo tugyesonyiwe. Bwe batu ne bakwata ekimotoka gano bakomawo beetaaga bukakafu ekyayamye mu information to let them live in. Ya Bishop basizewo gezaako gireka munda mu ba officials ba White House. Aba National Security Police kugasseko n'abaseko service bebo kaba kikolako baganyo gikwasa FBI mpozi kugasseko n'abasecurity gyesagese nabo babakwasiza kesi eno iyo kunonya Bishop n'abe FBI ne local police n'abasigadde bo babibajjemu. The Conrad's a chance I can stop him if he thinks we have a tape of the conversation. Which of course we don't have. Conrad doesn't. Tusobola okugezaako okuyimiza Conrad singa akimanya tulina katepu k'embozi gye babaddemu wali eri emabega. Kono ekizibu kiwo katepu tetukalina kagodde mazzi kono yajja kuba alowooza tukayina. Bano bamaani ne batwesinga ennamba ya van gye bavuga. Waye baabo Where is it? bali luddawa Connecticut at Peach Street. All right, attention all. ne bafuna address. Okay. I could go to Adams Hall, and if you don't find Conrad, I could try and hold up the speech or something. Sobola okwate kubona ngenda ku Adams Hall. Bw'oba tosobodde gezaako sikana Conrad sobola okuyimiriza ka speech essaawa yonna. Hey, Amanda. Amanda sooka olindeko. You're right. Wabadde mutuufu mu butuufu nkwetaaga. Kussa ku buyambi bw'ompadde bambi nkwetaaga. Ati kale. Take 6 is moving out of range. Kakayino ne baawukana. I got you. Kufunye gwe musiru gwe. Nayiwako bwani kiri kitaano kono kiri okay. Bukujumidde.
naye wako ne shepewo kubuza abuze efaananyi n'ebisigadde mutambulizeko satellite tomuta tumwina tumuli katofaali n'abulira miti awo alazewo n'omugwagwa akutewa ne basooka bamusindikirako akasajja akatujjo poliisi etuukidde mu katundu ewali kivaani bali bayawukanye dda kasajja kabuliddewa laba Jacobo They're waiting for you, sir. Boys munaye bakulindiridde kijja kwetaagisa obeewo. Feeling all right? Owulira bulungi mukama wange. Fine. Ati ndi fine. I'll be there in a minute. Ngenda kujja mu ddakiika bagambe banindemu eddakiika emu. Yabadde agambye banne nga bwe bali mu lukwe. Ekintu kino twalisuse tukiwamuka akadde. Ne bamugamba ssebo guno gwe mukisa. Bwe tutakikola ku luno kibaseegeza tuyinza obutaddamu funa mukisa bwe guti. Wulidde? Twafudde dda. Twafudde dda. Nyamba gwe. Okay, where to? Kati nkuzeewa. Gwe vuga buvuzi tugende. Sani Masavu yali mu taxi. Kube byasi. Katonda watu. Motoka na kajije waise ku special mwagala kunzita. When I vaako. Uniyafuna ufunyi katwanga. You're paying for that window. Did you drive any faster? Ugenda kuongera muku speed. What are you doing? Lwaki atowese? Friends like you taking the train, my... Gwe kyali wangu ugenda kulinnya train motherfucker jijira kutwa. Gwe yaga kuzitova kubi byata. Muchatu na soka atandika. Wakatwagaje. Muveyo bale bitu byawo nodechede yo jeva. Muvire. Nateba. Akasajja sebo katwanga kajisa toka nyumiji. Muveyo. Yakono mtu katwanga. Munyambe. Akaja akajja. Buno buchawe nyini. Nasalira wano. Kose bukaisa uisa katwanga. Mama nyabo. Wabuleke wizi wase yasimatuka. Nekagichusija wano. Nasiganga kiriyeno waseno. Nikajya kamutaize. Train ekadeo. Sebo kagira mu elevator. Balai. Kakajaga tekashaga. Nakilia wasero kulebule nakone kaleta. Unacheza kucheza. Msange bamuleta batuke bali kyakola nakyusa oluguudo lwa train. Train yakafota twakwate kubukodde bali mukasi akano. President yuna akwata bukwasi kubukoma okuva mu Camp David. Aina byajayisaisamu amaaso. Wabonekana akasajja akatujjo kasembedde dda. President baagala kumujjawo. Bamugulidde dda omutumu. Jacobo n'atuuka.
genda kumulegera ng'ayita wayingira. Mr. Conrad. Mr. Conrad. Uli yasooka n'atula nga alaba seyawe tannaba kujja. Kyava asooka atambuza amaaso noonya position wagenda oyimirira obulungi. Pulezidenti baga kumutya wano ka fundraisation k'abaana era nga bagambye guno gwe mukisa gwokka. N'akatemu kayingiddewo kulaga kaadi kujja bamwaze bagenda okwekanya kunyiganyigamu ng'alina ki video game kwata kakyakiro yitawo bamaze okwekanya ng'ekirabo kyaleese tekirina tabbu. Road musaatu yuno eno bambi sobola okudduka n'ayita mpaka enerudda. Why? I didn't make it to Conrad. Sisobodde tuuka eri Conrad. Yakayingira munda awo. Kyebuzibwa kati bayingiddeyo batya. I'm gonna get inside. Nina okwata ekkubo okuyingira munda. Good luck, Bishop. Nkwagaliza mikisa Bishop singa oyitamu ku kino. Amanda. Buno busa bwennyini. Yakwata school driver. Abayita ka metal detector. Ha! Abasekwe service ne basooka babuyikira awo abangi. Abaye. Kati bwe balobera kwoli. Rodi waafunira omukisa oguyingira munda. President yunaku kabugosi. Buli kimu kyonna kimaze okubeera seti munda. Nabakagwagwa. Ne kasooka yiwako ebikosebwa byako. President yuno bamutuusiza. Najja bwatuuka ebbali basooka bamusimba obugalo. Lodi yuno tali settled. Call it off. Gwe ssebo wandibadde obisajjangu. Kiri kikerezi munayo byasukulumya emikono gyange sina kyennyinza kukola. Operation yamaze dde otegekebwa. Wasn't it for you? Kati wabadde ogenda funira waggu. For me, for Christ's sakes. Kuno kino tekiri ku nze. For this country, for... Kino kyansi eno. For that stupid journalist friend of yours. Eri gwe ng'ogasseeko kyaliwo munnamawulire. Accent's a pansy. You're going to be running the country. Right? Ogenda kubanga. Run it, that's for sure. Oddukanya nsi gwe kyolowooza. He's a madman, Bobby. President musaamu pangulukufu. Remember? Because they fell for your fucking son. Katonda watu. Olwokubanga ssebo wagenda maaso n'omukubira campaign. Have to go down for it. You were wrong. Wabadde mukyamu. You were wrong. Oli mukyamu. Bobby togendayo. Mubaagala kujjako no talina makulu. Beetaaga omuntu asobola okugezaako okuddukanya ensi. Okulwaninga ensi. Naye nga bagamba birowoozo byono bye bigenda obbasuula. Kino ekyokumugyawo kigenda kuba kiyamba ggwanga. Kussa ku biteeso nga ye byalina ebigenda osuula market. Yewaffe ono yatuuka ebbali n'asooka ajjayo keeriyo. Musaatu atuuseeyo. President agenda kukwata abantu mu ngalo. Banaye mwina.
akasajja sebo kaze ne kachopa ne kasoka sitwa kachopa mu bbanga kuliko embwasi kuliko ebyasi abaye President muteke wansi we lwaki twota naawe sebo kakoze kachopa kaliko embwasi chopa egende sekule byasi mu bbanga ate kazibu kuba gwevaayo kyebakola abasekwe service noyo bamusekudde kemutaa president asigadde yeka bwe katuuke bali ne kakyuka vaayo seya musulayo nalyoka asumula wano bibalu nibikagwira bwe kagwa wasire kabaluka ningera seya ya mutasiza singa simunywanyi oba osanga teyandisimatuse ati webale Bobby kyokoze baba bali awo vaayo mugwagwa yuyo amusekule byasi by the time agenda okulandinga nga mayiti ewedde emirimu mayiti eweredde ddala emirimu ono yakimanya operation eganye basiranye ate bona abasinga kali kamaze obbala bano bategeera ono yakimanya boy musango gwa treason si mulungi yeye nebalula yekuba bwekubikyasi neyejjawo bana itumujjano ng'obudde bukyali bwe batyo ne bamwetika bamuyiseewo twadde ebbali nga bamaze okuyita ebbanga nakyala yajja nagamba ye Linda Hamilton ag'obuzaali balaba katamineta jajimete Yakalimu nnyo ono ayitibwa Charles ag'obuzaali tujja mweyongera mu sinema obuyitibwa hot shot bujja kubeera bwa comedy ninga busufu ekiteekanika bamufudde chief of staff kati takyali kubya special assistant jantugende ngenda kugulirayo ka popsicle ice cream ono atera otambulira kati okay bwatulakwate kubagenda sikade nakyala beyongereyo. Is the Star Reporter offering a bribe? Kati yengeri gyokolamu emirimu gyogwe Star Reporter sosi zo ziwa buwinguzi funa amawulire ge weetaaga agatunda wabula nabagambye aba Gaming International Sports Betting Company empya abasiikanibwa ku Nalubwama Arcade batuusiza buli kimu kyonna ekipya kyoyinza okwetaaga okumanya ku bikwagana ne sports oba okusiba ku sports. Baina odds empya ze bakoze ezikosaninga ne World Cup so bekwateko osobola ogezaako okuwangula esimbi babayita ba Gaming International considering akagambo international tebakola bintu biri loko era nga bagamba balina enkola yaabwe yanjawulo. Gaming International Sports Betting Company Nalubwama Arcade we basiikanibwa Vijay Junior nga bulijjo nagamba kopisiga jaffe bulambalamba Q's Digital Studios Majesty Plaza Level 3 Cam number 21 Mposi mukaseko ne mu CD International Station Plaza Arcade Pavilion Prize Watch Seka ne mu Praise Videography ya Masete Duka namba 16 bwobusikana woka Gaming International Sports Betting Company Vijay Junior's Productions mukama bakomere mweraba.